Jovenal byabagambi nga yabadde ssentebe w'ekyalo entango B era abadde akolano gw'obusawo ku ddwaliro lya Karugaju Health Center 2 agambibwa okuba nti yasooka kufuna akabenje ku pikipiki bwe yali ava okukola ku lwokuna ekyamuviirako puresha okulinnya era n'addusibwa mu ddwaliro embalala omumyuka we Alex Bakantulaki gye yagenda okumulaba ku lwokutaano wabula yali yakavaayo n'afa tetuyolwakataano akeresinga omusiza yaa kuyafiira omwozi ogwo baisakija waha nomumba nibasombetezibwa nibaeta mwanya olunaku lwerumu nga ssentebe yakakutuka omumyuka we naye olumbe bamukutte bwe yali ateeka okukuma olumbe lwa munne okukakkananga naye akutuse nga bakamutuusa mu ddwaliro tubakimanya yakaba bamutimu irwaro badokita kuza kuza kumuhika mwatire tumutufiire kuba badokita kwaje kukuta basaakafa kare so nabwekyo akabaza kwatwasali maani abatuuze bategeezezza nti ssentebe n'omumyuka we babadde ba mukwano nnyo ng'okufa kw'omu kwe kwaviiriddeko omulala okufuna ebirowoozo eby'okumukumu era yafiiridde mu katebe wakati mu kufumintiza munne yabadde yakafa obulwadde obwabasse bwabadde bubi kulisajja basse tiwaabaddewo kizibu kisingaawo lwakuba nti oli yadde mukwano gwennyo abatuuze basobeddwa ku ani gwe balina okusooka okuziika ne basalawo okusooka omumyuka basembeyo ssentebe wabula jamada mucunguzi nga ebyokwerinda ku kyalo ategeeza naye olumbe lwamulumba n'azirika nga yaddamu okutegeera nkeera ninvaayo bulungi n'entebe ninziwumuza wano nsooka ninsibaana endiga yange ŋŋamba kangende ku lumbe e naatuuse nanyumyeko era nasanze abasajja nga basatu nitunyumyako katonoko kyatutenda kiika bbiri okukakana ng'abagamba nti tugende tuwuliriza emikolo oluyingirayo n'atudde mu ntebe ey'omumaaso n'abasajja ng'abasatu kale pulogulaama lwe yamaze nimpulira nga omutima nga gwekuba gukoona eri gudde eno gudde eno ebugumo ne linkwata nimpulira nanga eddembe limbuzi ninsaba omusajja okunfulumya kuba bweru nanfulumya okuntuusa wano saategedde jamada asangiddwa maka ge oluvannyuma lw'okutya okuziika ssentebe ng'agamba nti abaali tasobola nakuyimirira baatunalaajanira bannaddiini okumusabira kubanga naye ali mu kutya kubanga obulwadde bwe bumu naye kati mu kitundu tulina obweraliikirivu bungi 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 era oba gavumenti oba bannamaddiini batuyambe batusabire mu kitundu kino ssentebe n'omumyuka we bombi baziikiddwa wabula nga ssentebe yasoose okuziikibwa era nga alipoota y'abasawo eraze nti ababiri bombi bafudde puresha damba wizil yakusakidde eggulu eno ku lwabukedde tv